Yesu yebaza buganda. Twebaza Katonda kubanga mwesigwa. Mwebaza kulwa kaseera kano akalanchawa tugenda okugabana ekigambo kya Katonda. Muli nyala mukama waffe Yesu. Nebaza mukama. Kulwa abaweereza abayimiridde mukama bawo omukisa. Abewaddeyo okusaba okuyimirira kulwa abantu ba Katonda abasibiddwa ku lw'eggwanga. Mukama bawe nnyo omukisa muli nyala mukama waffe Yesu. Nzikiriza nti okufuba kwaffe oba okufuba kwo si kwa bwerere naye kubala ku lw'obwakabaka mu maanyi ag'omu mutukuvu. Tuli mu biro nga tulindirira okudda kwa mukama waffe Yesu. Yesu yebaza luganda. Naye Yesu mukama waffe Yesu agenda kutuleetera ki? Agenda kutuleetera ki? Bayibuli egana egamba nti akomawo na buli mpeera ya buli muntu yenna ng'emirimu gye bwe gibadde. Mukama waffe Yesu yebaza luganda. Kino kyongera okutuwa obuvumu abaana ba Katonda nga tuweereza Katonda. Nekyongera okutuyamba okumuweereza mu bwesigwa. Haleluya. Nga tukkiriza nti empeera yaffe enaagenda okutuuka nga ekyali nnamba mu linnya la mukama waffe Yesu. So nebaza mukama ku lw'akaseera kano. Tugenda kwogera ku kigambo how to administer self deliverance through the word of God. Yesu yebaza Buganda. Bayibuli yogana egamba nti abaana ba Katonda abantu bange babuze ku lw'obutamanya. Eno yogana egamba nti munaamanya amazima n'amazima gana bafula b'eddembe. Yesu yebaza Buganda. Ddembe kino Yesu lye yali ayogerako freedom. Bw'obeera ng'oli musibe toba na freedom. Mukama waffe Yesu yebaza Buganda. Bw'obeera ng'oli mu busibe there is a problem somehow somewhere. Naye ekigambo kya Katonda kyajja okutusumulula, kyajja okutulokola, okutukomyawo mu kisa kya Katonda. Mukama waffe Yesu yebaza Buganda. Buli kyonna kye twetaaga ng'abaana ba Katonda, deliverance gye twetaaga, obuwanguzi bwe twetaaga, bwekwese mu kigambo kya Katonda. Tugenda kubeera nga tukiraba maaso awo mu linnya la mukama waffe Yesu. Katusabe. Yesu nkwebaza, oli Katonda ow'amaanyi, mukama oli Kabaka obuyinza. Tewenkanika Yesu, gwatuddeko na munda ya gule nnyo. Wawangula magombe n'amagombe mukama tegaakuyinza. Kwebaza ku lw'akaseera kano kitange ng'ogenda okwogera n'obulamu bwaffe. Oyogera n'ogamba mukama nti ku lwa Yerusaalemi ky'oliva olema okusirika, ku lwa Sayuni ky'oliva olema okusirika, ne ku lwa Yerusaalemi ky'oliva olema okuwummula okutuusa obutuukirivu bwo lwe bunaafulumanga okumasamasa n'obulokozi bwe ng'ettabaaza eyaka. Yesu nkwebaza kubanga noona ku lwa leero ogenda kwogera n'obulamu bwaffe, ogenda kwogera n'abakazi n'abasajja eri oyo abadde omusibe, abadde mu njegere mukama, omubiri gwe abadde yeetooloola sitaani nga yeegulumiza eri obulamu bwe. Yesu nkwebaza mukama kubanga okuyita mu kigambo kino Kabaka w'abakabaka afuna okuteebwa era afuna okusumululwa eri buli mukazi na buli musajja yenna mukama gw'ogenda okuwa chance okuwulira ekigambo kino. Kwebaza kubanga avaayo mu kinnya gy'abadde, kwebaza kubanga avaayo mu ntaana gy'abadde, kwebaza kubanga agenda kuvaayo mu njegere yonna gy'abadde. Bwe lityo eddembe lya Kristo mukama n'ekitiibwa kya Kristo kisobola okulabisa mu bulamu bw'omukazi n'omusajja oyo mu linnya erya Yesu Kristo mwana wattu omulamu. Webale mukama, webale Yesu. Amina. Yesu yebaza Buganda. Tugenda kutwala akadde, tugenda kusoma Isaaya 55. Ndowooza tutandikirewo. Mukama waffe Yesu yebazibwe. Yogere negamba nti mukale buli muntu alumiddwa ennyonta mujje eri amazzi, n'oyo atalina bigula mujje mugule mulye, weewaawo mujje mugule omwenge n'amata awatali bigula awatali muwendo. N'agamba nti lwaki okuwaayo ebigula olw'ebitali byakulya, lwaki okuteganira ebyo bitakkutibwa? N'agamba mumpulirire ddala nze mulye ebirungi, obulamu bwammwe busanyukira amasavu. Olwokusatu lwensinga okwetaaga okukkirira wansi, naga nti mutega amatu gammwe mujje gye ndi muwulire, n'obulamu bwammwe bunaaba bulamu. Nange nalagaana nammwe endagaano etaliggwaawo, kwe kusaasira kwa Dawudi okwenkalakkalira. Yesu yebaza Luganda. Lwaki mukama alagaana yalagaana endagaano ne Dawudi, n'alagaana naye n'okulayira n'alayira? Dawudi yatambulira mu kigambo kya Katonda, yayayananga nnyo okutegeera okwagala kwa Katonda wakati mu buli mbeera. Tugende ku lwokuna. Laba muwaddeyo, tugenda kubuuka tugende ku lunyiro lw'omukaaga. N'agamba nti munoonye mukama nga bw'akyayinzika okulabika, mumukaabire nga bw'akyali okumpi, omubyaleke kkubo lye
n'omuntu tali mutuukirivu aleke ebirowoozo bye era akomewo eri Mukama naye anaamusaasira adde eri Katonda waffe kubanga anaasonyira ddala nnyo. Olw'omunaana luteekeko nnyo essira kubanga ebirowoozo byange si birowoozo byammwe so n'amakubo gammwe si makubo n'amakubo gammwe si makubo gange, bw'atyo bayogera Mukama. Olw'omwenda nti kuba eggulu nga bwe lisinga ensi obugulumivu amakubo gange bwe gasinga bwe gatya amakubo gammwe n'ebirowoozo byange ebirowoozo byammwe. Mukama waffe Yesu yebaza Luganda. Haleluya. Tugenda kutegeera ekyawandiikibwa kino. Yesu yebaza Luganda. Ayogedde n'agamba nti mutege amatu mujje gye ndi muwulire n'obulamu bwammwe bunaaba bulamu. Yesu yebaza Luganda. Bwe tugenda eri Katonda tuwulira ki? Bwe tugenda eri Katonda ayogera ekigambo kye mu bulamu bwaffe. Ekigambo kye kyekirimu amaanyi agawonya, agasumulula, agajjanjaba kubanga akisindika ku lwa kulokola. Mukama waffe Yesu yebaza Luganda. Akisindika ku lwa kulokola. Bayibuli kyevyogera n'egamba nti enjiri ge maanyi ga Katonda agalokola. Enjiri kye kigambo kya Katonda abaana ba Katonda. Yesu yebaza Luganda. Mu bulamu buno twesanga nga Sitaani yatusibira mu bintu bingi. Abalogo n'abasamize nga bakoze ebintu bingi. Abamu twakulira mu families nga families zirimu obulogo, zirimu obusamize. Mukama waffe Yesu yebaza Luganda. Neweesanga nga abantu abalogo b'ebbali nga tebannaba kukuloga, oredde wakulira mu busibe, wakulira mu ndagaano za mubi, mu ndagaano za kizikiza. Abamu mwakumanga n'ebyoto, abamu ne mu masabo wagendanga, neweesanga nga wayingira wala mu Sitaani. Yesu yebaza Luganda. Ebimu ku bibi abaana ba Katonda bimwakolanga oba biwatambulirangamu before nga tonnaba kulokoka. Yesu yebaza Luganda. Zino ze zaali endagaano z'obusibe obwali ku bulamu bwo, bye byali ebyoto oba ge gaali amaanyi g'ogwo omwoyo oba g'ekyo ekyali kifugira mu bulamu bwo. Okugeza, Yesu yebaza Luganda, famire ey'obulogo n'obusamize nga mulimu obulogo n'obusamize, ojja gisanga nga abantu batambulira mu bukaba ne mu bwenzi, nga batambulira mu bukaba ne mu bwenzi, batambulira mu by'obuseegu kuba guli omwoyo. Ebyo bye bimu ku biguwa amaanyi. Ojja kwesanga nga abantu batambulira mu bukyayi, mu butayagaliza. Yesu yebaza Luganda. Batambulira mu bujja. Ojja kwesanga nga bano abantu bayina obusungu, batambulira mu busungu. Owulidde kati buno obusungu bukakasa obusibe obuli ku bulamu bwo, obw'obulogo n'obusamize. Obutayagaliza bukakasa obusibe obuli ku bulamu bwo, obw'obulogo n'obusamize. Bino by'ebyoto Sitaani byabeera yakuzimbamu okunyweza enkolagana yo n'omwoyo guli oguba gwali gufugira mu famire yammwe. Kaakati omwana wa Katonda bw'amala okulokoka, Mukama waffe Yesu yebaza Luganda, ensobi gye tukola eryemu abaana ba Katonda wadde nga twalokoka, naye tusalawo okutambulira mu kwagala kwaffe, tusalawo okutambulira mu ndowooza zaffe, ne tutamanya maanyi gaffe wawe gali. Yesu yebaza Luganda. Ne tutamanya maanyi gaffe wawe gali, ne tutambulira mu ndowooza zaffe, naye ng'endowooza zaffe zitutambuliramu ze ndowooza bajjajjaffe ze batambuliramu ezitaliimu bulamu. Bwe tumala okulooka ne tudda eri Kristo, Mukama waffe Yesu yebaza Luganda, tulina okumanya nti byonna ebyasooka si lwakuba tebyali nti byali tebigasa bugasa, naye bwali busibe zaali njegere, gaali makomera. Mukama waffe Yesu yebaza Luganda. Bwe tumala okulokoka, Yesu atuwa ekkubo epya ery'okutambuliramu. Mu kkubo lino nga mwe muli amaanyi ge, nga mu kkubo lino mwe tusobola okuwangulira ebyo ebyali bituwangula luli. Ekkubo Mukama waffe Yesu lyatuwa ly'ekkubo ly'ekigambo kye. Mukama waffe Yesu yebaza Luganda. Ekkubo ly'ekigambo kye is a level anointing above what the devil can fight with. Mukama waffe Yesu yebaza Luganda. Ekkubo ly'ekigambo kye mwe muli okusumulwa kwaffe, nga tetukiwulidde buwulizi naye ne tukiteeka mu nkola ne tukitambuliramu. Mukama waffe Yesu yebaza Luganda. Ayogedde n'agamba bwe tukkiridde wansi wali
wansi wano nagamba kubanga ebirowoozo byange si birowoozo byammwe so n'amakubo gammwe si makubo gange bw'ayogera Mukama nagamba kuba eggulu nga bwe lisinga ensi obugulumivu n'amakubo gange bwe gasinga bwe gati amakubo gammwe n'ebirowoozo byange ebirowoozo byammwe Mukama waffe Yesu yabaza Luganda ayogeraga nti ebirowoozo byange si birowoozo byammwe n'amakubo gange si makubo gammwe mu birowoozo bya Mukama mwe muli obulamu ne mu makubo ga Mukama mwe muli obulokozi Mukama waffe Yesu yabaza Luganda naye ebirowoozo bya Mukama ebirowoozo bya Mukama tubitegeera tutya ebirowoozo bya Mukama tubitegeera okuyita mu kigambo kye n'ekkubo lya Mukama kye kigambo kye Mukama waffe Yesu yabaza Luganda kubanga Bayibuli yogera ku Yesu ng'ekkubo n'amazima n'obulamu Mukama waffe Yesu yabaza Luganda ekkubo amazima n'obulamu Yesu n'ogera agamba nti ebigambo bina bina byenjogera si byogera ku lwange naye nga kitange yantuma nga kitange yantuma bwandagira bwentyo bwe njogera Mukama waffe Yesu Luganda ekitegeeza kiki yali agezaawo okulaga nti ebirowoozo ebigambo bye mbabulira this is the mind of God this is the will of my father Mukama waffe Yesu Luganda kati yatugamba nti mu bino mwe muli obulamu naye mu byaffe temuli mu bulamu Yesu yabaza Luganda mu ndoozi zaffe temuli mu bulamu tulaba omusajja Dawudi Dawudi yali kabaka yali ayina eggye naye bwe yatuuka bwe wabeerangawo okutabaala oba ogenda okulwana yasookanga kwebuuza ku Mukama n'agamba Mukama ngende teyatrustinganga military strength teyatrustinganga bujulizi bwe yayina mu lutalo luli olwaggwa Mukama waffe Yesu Luganda naye kyanoonyanga ly'eddoboozi lya Mukama kubanga eddoboozi lya Mukama bwe likka ekigambo kya Mukama bwe kimala okwogerebwa kijjawo buli bariya yonna kijjawo buli kulemererwa kwonna kirina amaanyi kyo kyennyini kye kitukulembera okusobola okuteeka omulabe wansi Mukama waffe Yesu yabaza Luganda kale ebiseera bingi tulokoka abaana ba Katonda naye tusigala nga tukyasibiddwa mu ndowooza zaffe Garuki asibida mu ndowooza zaffe. Sitaani omwana wa Katonda bw'akusiba. Akusiba mu ngeri nti takulekerawo chance ya kusumululwa. Mukama waffe Yesu yabaza Luganda. Bw'obeera nga sitaani yakusiba nga famire yamwe yali yabasamize, kyasooka okukola akuwa emikwano egigenda okulidinga mu kibi. N'akulidinga mu mirimu egigenda okulidinga mu kibi. Nga byonna byonna byakulidinga okutambuliramu bikuteeka mu busibe. N'akulidinga mu bantu waliwo abantu bangi nga oyise mu bantu abakumenya omutima naye ng'ensonga lwaki bakumenya omutima deva agamba ne bwalirokoka ne bwalibeera ng'atudduseeko kino ekiwundu tagenda kukisukka Yesu yabaza Luganda atuyisa mu bantu abagenda okutukolobola emitima nga kyanoonya tumufaananire ddala newankubadde nga tulokose twesange nga tukyali tuwaguliza kusobola kufuluma Mukama waffe Yesu yabaza Luganda kati bw'obeera ng'omwana wa Katonda okya trusting endowooza yo Mukama waffe Yesu yabaza Luganda nga tosazeewo kuteeka kuwabula mu bwo kigambo kya Katonda kwebuuza Mukama ayagala ki Mukama ayagala ntambule ntya in every aspect of your life Mukama waffe Yesu yabaza Luganda oyina okukkiriza ekigambo kya Mukama kye kiba kikukulembera bw'obeera ng'okyalina by'okyalowooza mu mutima nga okyabyagalanga ggwe ng'obusungu n'ekiruyi Mukama waffe Yesu yabaza Luganda obutasonyiwa bino nga bikyali mu mitima mu mutima gwaffe munda kubanga oyina ensonga ze ziri genuine Mukama waffe Yesu yabaza Luganda bankola bwe bati gundi yankola bwati gundi yankola bwati tosobola kusumula omwana wa Katonda basobola okusabira basobola okukola byonna basobola okusiiga amafuta Mukama waffe Yesu yabaza Luganda naye nga tosobola kusumululwa lwaki tosobola kusumululwa kubanga amakubo mwokyatambulira makubo ga mulabe deliverance ng'onoogifuna kye bayita total deliverance Mukama waffe Yesu yabaza Luganda deliverance y'obwongo yesooka deliverance y'okutegeera yesooka amafuta agali ku musumba agagoba demonis nti mumuveeko temujja Yesu yabaza Luganda ago gajja oluvannyuma lwa deliverance y'obwongo bwo okusooka okubeerawo tulaba omukazi gwe bayita Kaana Kaana yeekolako kye bayita self deliverance Kaana mwaka ku mwaka yali musibe bayambukanga mu siro n'omwami we ne mujja we naye buli lwe bayambukanga mu siro babeeranga mu kusojjagana babeeranga mu mpalana
mujjawe nga mugamba tozaala yekkana nga mugamba ye wadde sizaala naye omwami wange anjagala okusinga ggwe era be baatuukanga mu ssiro be battanga ebisolo nga kaana bamuwa emigabo ebiri newankubadde ngaali tazaala mukama ffe yesu yebaza luganda bamuwa ebigabo emigabo ebiri so ku lwekyo yanywanga omwenge n'alya nga byonna byonna abikozesa kasonso eri mujjawe guno omutima kaana gwe yayina gwali tegusobola kupiikinga deliverance kuva mu maaso ga mukama nga tegusobola kukoma ku mukama yesu yebaza luganda omwaka ogusooka yali musibe n'ogwokubiri yali musibe n'ogwokusatu yali musibe nontantiiru wanudde simanyi yabulira kaana njiri naye kaana omulundi guno ogusembayo yagamba kati ŋŋenda mu maaso ga mukama sigenze lwa mpalana za mujja wange sigenze lwa kwewaana na migabo ebiri gye ŋŋenda kuweebwa naye njagala kusisinkana mukama batambula mu kkubo nzikiriza kaana agezaako peni n'agezaako omumusojja naye kaana ng'obwongo bwe ne mayindi yeetunuulidde mukama ayagala kwogera na katonda era be baatuuka waggulu ku lusozi kaana n'agaana okunywa omwenge n'agaana amasanyu gonna mukama ffe yesu oluganda manyi mu kiseera ekyo mujja we yalowooza ndowooza amuwangudde ndowooza kaana kakati amutadde wansi naye nga kaana yali ayina ekyama kyeyali amaze okuzuula ng'ategedde nti ekyama tekiri walala naye ekyama kiri mu mukama mukama ffe yesu yazuba buluganda bwe yatuuka mu ssiro n'agenda n'agwa mu maaso ga mukama n'atandika okukaabirira katonda yesu yazuba buluganda ne kabona yennyini yali surprised najja ewali kaana n'amugamba kaana olikomyawa okutamirukukanga tulaba obulamu bwa kaana mukama ffe yesu yabaza luganda nti kaana yali musibe olubuto lwali lusibe mukama ffe yesu luganda naye ku busibe bwe kwaliko ebikolwa ebitali bya bwakatonda ebyabugenderangako mukama ffe yesu luganda ebikolwa ebitali bya bwakatonda ebyabugenderangako ng'ebikolwa by'okutamiira yesu yabaza luganda ebikolwa by'obujja ebikolwa by'obukyayi bino byagenderanga ku busibe buno ne biremesaawo omuzimu guli newankubadde nga kaana buli mwaka baagendanga mu ssiiro naye guli obuzimu nga tegusobola kuvaawo gwalina stronghold mu bulamu bwa kaana nontantiiru kaana lwe yawulira ekigambo simanyani yamubuulira njiri oba yafuna kirooto mukama ffe yesu yabaza luganda naye enjiri nebureekinga stronghold yeri kaana n'ata kyali so painful okulaba mujja we nga yeewaana yeegulumiza naye kaana ye n'asalawo okusirika n'agamba this time sigenze kulwanagana na muntu sigenze kumegana na bantu naye njagala kusisinkana katonda mukama ffe yesu yabaza luganda bwe baatuuka mu kulya ne mukunywa kaana n'abeeyawulamu n'agenda mu maaso ga mukama n'agwa n'akaaba kabona amugamba nti olituusaawo okutamirukukanga okigambo olituusaawa okutamirukukanga kitegeeza nti kaana yali munywi eyali amanyiddwa ne kabona yali amumanyi nga munywi yesu yabaza luganda kabona ateeka okubeera nga yayagala nnyo okuyamba kaana naye nga tewaliwo ngeri gy'asobola kuyamba kaana lwaki kubanga kaana yali ayina bye yali ayimiriddemu nga bimuwawudde era bimutadde wala n'okukola kwa katonda nga bimutadde wala n'obulamu amakubo ye ge yali atambuliramu agalaavu n'ag'obujja gaali gamutadde wala okuva deliverance ye we yali mukama ffe yesu ezoluganda but this time tulaba kaana ng'atambulira mu kkubo ly'ekigambo kya katonda yesu ebazaluganda ekyatwalanga abantu emusiiro kwe kugenda okusisinkana katonda kwe kugenda okufuka emitima gyabwe eri katonda this time kaana yava waka ng'asazeewo okutambulira mu kigambo kya mukama n'agenda n'atuuka mu maaso ga mukama n'amukaabirira mukama ffe yesu yabaza luganda agenda okutuuka mu maaso ga mukama ne kabona yali akyalaba mbaleeri naye nga kabone kaana embaleeri yasazeewo okugivaamu kati alina kye yeetaaga omwana wa katonda ng'onooyingira mu deliverance ng'onoolaba ekisa kya katonda mukama ffe yesu yazaluba buluganda waliwo embala gy'olina okusooka n'osalawo okuvaamu waliwo embala gy'olina okuta bifo nga tonnaba kuta mbala eno mukama ffe yesu yabaza luganda emizimu tegisobola kgenda enjegere tezisobola kukutuka kubanga enjegere mukama ffe yesu yabaza luganda ziri mu bumu n'endagaano eno gy'otambuliramu era abaana ba katonda obusibe obubeera ku bulamu bw'omuntu buba bulabikira mu bikolwa omuntu ono byakola yesu yabaza luganda buba bulabikira mu bikolwa omuntu ono byakola
osobola okusanga omuntu nga muyombi mukama waffe Yesu yebaza Luganda nga muyombi naye ogenda okwetegereza ng'omuntu ono mugumba ng'akugamba nti mugumba Yesu yebaza Luganda naye ng'obugumba buno busapootingibwa guno oguzimu gw'okuyomba n'osanga omuntu ono nga tasonyiwa naye ate n'ogusanga nga mugumba kati ekikolimo ekiri ku bulamu bwe kiina ekibi ekikisapootinga okubeera nga weekiri ne bw'ogenda ne bakusabira emirundi 10 mukama waffe Yesu Luganda naye nga kino ekyoto okigaanidde mutima gwo you cannot be delivered yagala obategeeza abaana ba Katonda nti ekyoto kino kasita kimala okumenyeka ne kivaawo Yesu yebaza Luganda kaseeri eba tekyalina w'ekyekutte eba tekyalina w'ekyekutte kaana bw'atuuka maaso ga mukama n'amukabirira n'asaba omulundi guno n'asala okutambulira mu kigambo kya Katonda tumulaba avaawo ne deliverance ye Yesu yebaza Luganda omulundi guno kabona ayogera bwogezi n'agamba leka Katonda akikukolere ng'okusaba kwo bwe kuli leka Katonda akukolere ng'okuyayana kwo bwe kuli tuyasaba na sala nnene nnyo naye tulaba nga kaana bwe yavaawo mukama waffe Yesu yebaza Luganda bwe yagenda n'asisinkana omukono gwa mukama yagenda okuvaawo nga the curse is broken Yesu yebaza Luganda lwaki ekikolimo kyamenyeka kubanga yeeteeka mu position y'ekigambo kya Katonda yeeteeka mu position y'obutuukirivu mukama waffe Yesu yebaza Luganda yawaayo emmeeme ye okukaabirira Katonda ng'ekigambo kya mukama bwe kyali Yesu yebaza Luganda agenda okuvaawo nga ekisa kya Katonda kimusisinkanye kubanga ali ayimidde mu position y'ekisa kya Katonda position y'ekisa kya Katonda Yesu yebaza Luganda ky'ekigambo kya Katonda agenda agamba nti amakubo gange eggulu nga bwe liri ewala n'ensi mukama waffe Yesu yebaza Luganda bwe gati amakubo gammwe bwe gali awala n'amakubo gange n'endowooza zammwe bwe ziri ewala n'endowooza zange Yesu yebaza bonna Katonda osanga omuntu omusibe naye ng'omutima gujjudde okwemulugunya nga gujjudde okwemulugunya Yesu yebaza Luganda gundi yankola bwati gundi yampisa bubi gundi yankola bwati Yesu yebaza Luganda kuno kwonna kwonna okwemulugunya n'ebintu abantu bano bye baakukola yali pulaani ya sitaani asobole okukwambaza ekyo omutima gwo gusobole okufa Yesu yebaza Luganda gusobole okujjula ebiwundu devo ye yafumita omutima gwa guteekeko ebiwundu you cannot be delivered when your heart is still wounded mukama waffe Yesu yebaza Luganda kati bino byonna bye baatukola bwe bibeera nga byebiri mu kamwa kaffe gundi yakola bwati ne gundi yakola bwati gundi yanvuma gundi yangobe wuwe mukama waffe Yesu yebaza Luganda bwe bibeera byebiri mu kamwa kaffe ky'ekigambo ky'oba otambulira z'engatto z'oba oyambadde oba mu ndowooza ezizo naye ekigambo kya mukama kyogera ki tusome ekigambo kya Katonda nga Bayibuli yogera egamba nti ebibi by'abantu bye munaasonyiwanga nammwe nga bibasonyiddwa bye mutaasonyiwenga nammwe tebibasonyiibwenga Yesu yebaza Luganda bwe tuba tukyali mu kibi ekisa kya mukama kitubeera wala ate nga tuli baana ba Katonda bwe tubeera nga tusazeewo okukkiriza Kristo mukama waffe Yesu yebaza Luganda era nga tukkiriza obuyambi okuva eri mukama nga twagala okumulaba mu bulamu bwaffe mukama waffe Yesu yebaza Luganda Bayibuli yogera n'egamba nti bamukisaba balina omutima omulongoofu tulina okusooka okutereeza emitima gyaffe okufumitibwa kwonna devo kwe yatuyisaamu yali akutuyisaamu okusobola okutukuumira mu busibe abantu bonna bonna ababi sitaani be yagolokosa yali abagolokosa okusobola okukuumira mu busibe nti obusungu n'obukyayi obugenda okutuula mu mutima gwo ne bwe baligoba emizimu tegirigenda lwaki tegirigenda kuba kiri kiribeera stronghold mu bulamu bwo mukama waffe Yesu yebaza Luganda naye omwana wa Katonda bw'otegeera amazima mukama waffe Yesu yebazibwe bw'otegeera amazima n'osalawo okuleka endowooza zo n'okyukira eri ekigambo kya Katonda mukama waffe Yesu yebaza Luganda amaanyi ga Katonda gatandika okuoperatinga mbulamu bwo okwagala kwa Katonda kutandika okuoperatinga mbulamu bwo otandika okubeera restored mukama waffe Yesu yebaza Luganda from inside out omwoyo gwo gutandika okwambaziwa omuliro Katonda atandika okukwawula omusaayi gwa Yesu gutandika okulukuta mu bulamu bwo mukama waffe Yesu yebaza Luganda gutandika okukulukuta mbulambo gutandika okukola gutandika okubeera effective mu bulamu bwo
mukama fe Yesu Obuganda, kubanga ekigambo kya Katonda kituteeka mu ndagaano y'obulamu. Ayogere n'agamba nti mumpulire, mutege amatu mumpulire, n'obulamu bwammwe bunaaba bulamu. Mutege amatu mumpulire, n'obulamu bwammwe bunaaba bulamu. So ekigambo kya Katonda kye kituteeka mu ndagaano y'obulamu. Yesu yabaza Buganda, awali obulamu tewali ndwadde, awali obulamu tewali busibe, tewali lujegere. Mukama fe Yesu Buganda, awali obulamu tewali wechikolimo. So bwe tuyingira mu kigambo kya Katonda, omusayi gwa Yesu gutandika okulukutambula mu bwaffe, tutandika okusaasirwa, obusibe bwonna obw'ebibi byaffe bye twali twatambuliramu butandika okusaanuuka okuva ku bulamu bwaffe. Yesu yabaza Buganda, bwe tugolokoka okutambulira mu kigambo kya Katonda. Mukama fe Yesu yabaza Buganda, haleluya. Nyina obujulizi bwe njagala tubeere nga tufuna. Yesu yabaza Buganda, obujulizi obumu bwali ku muvubuka. Tuba twalina we twapangisanga ng'obuweereza bwakatandika. Mukama fe Yesu yabaza Buganda, kati ekifo kino baali balagirawo firimu. Mukama fe Yesu yabaza Buganda, kati mu kibanda kino ekya firimu netugenda netutandika netukipangisa netubeeranga Sunday service wetuzikolera. Yesu yabaza Buganda, kuba tetwalina we twali tusabira. Kati omuvubuka ono yali tategedde nti ekibanda ekkanisa tekyali kibanda, yali hall. Yali hall nti ekkanisa yagipangisiza. Mukama fe Yesu yabaza Buganda, kakati ye ku lunaku lwa Sande olwo ajja ndoozalooza oba waliyo firimu oba waliwo okulaba omupiira. Kati bwajja waliwo kolido gye wali oyitamu okutuuka mu kisenge kino mwe twali tusabira. Bwe yawuliramu abantu ye yayingira buyingizi, kubeera yali amanyidde okutuuka nga mu kibanda kiri ekya firimu nga mulimu abantu bangi. Mukama fe Yesu yabaza Buganda, naye ku luno ekyamu surprising nga bwe yatuuka agenda okulaba ng'akatuuti kali mu maaso, alabawo obutebe obutali bwa bulijjo, ate nga n'omusumba ali ku katuuti, nali ku katuuti nga mbuulira. Mukama fe Yesu yabaza, ng'abantu batudde bitivi nga biri saidize eri babibisse nako, tewali kigenda mu maaso. Kati omuvubuka ono olw'obutayagala kulaga nti abuze, Mukama fe Yesu yabaza Buganda, yatuula ku katebe ak'emabega n'abeerawoko eddakiika nga 25. Ndowooza ng'akyebuuza ekigenda mu maaso nga takitegeera. Omuvubuka ono teyali mulokole, abaana ba Katonda. Mukama fe Yesu yabaza Buganda, n'ekyo kyekyabeerawo, nali mbuulira enjiri. Enjiri gye nali mbuulira yali yakusonyiwa, yali yakusonyiwa. Haleluya. Kakati omuvubuka awulira ebigambo by'okusonyiwa, awulira nakiki ekibaawo singa omuntu abeera nga tasonyiye. Kuba nali mbagamba nti obusibe tebusobola kuvaawo singa obeera nga tosonyiye. Obutasonyiwa buleeta okubonaabona, buleeta okufa mu bulamu bw'omuntu. Mukama fe Yesu yabaza Buganda, so omuvubuka ono bawulira ebigambo bino bye yawulirako, teyamanya na kitabo mu byali bisomeddwa, n'afuluma mpola mpola n'atambula n'agenda. Omuvubuka ono oluvannyuma nga wayiseewo omwaka mulamba, yakomawo ku kitundu. Mukama fe Yesu yabaza, yakomawo ku kitundu, unfortunately teyansanga. Naye be yasanga yajja n'obujulizi, omwaka ogenda okuggwako yadda yalokoka. Yesu yabaza Buganda, naye omuvubuka ono anoonya abantu abaali basabira mu kibanda kino kuba twali twakivaamu dda. Anoonya kati bamulagirira ewa basisita abamu abaali be twali tukyakuŋŋaana nabo, agenda abasisinkana nga musanyufu n'abagamba nzize na bujulizi. By then we yatuukira nali nnyina gye ŋŋenza okuweereza, Mukama fe gye nagenda okuweereza. So omuvubuka ono bw'atuuka abagamba nti najja mu kibanda kya firimu bali musabira, n'ababuulira nti yayita azze kusaba naye yali azze kulaba firimu. N'agamba naye bwe yatuuka n'atayagala kutulaga nti abuze, n'atuula n'awulira ekigambo kyewulira kyali kyakusonyiwa. Omuvubuka ono agamba bwe yafuluma eddoboozi ino lyasigala nga lyogera n'obulamu bwe, okusonyiwa okusonyiwa. Naye there was something, waliwo ekyali kigenda mu maaso mu famire y'omuvubuka ono ne mu bulamu bwe, era ekimu ekyali kimuleeta mu kibanda ku makyoko okubeera ng'alaba firimu, kubanga omulimu gwe gwali gwaggwaawo.
ngagezeza kubyemirimu biganye embera nga yamukwata nefuka embera but waliwo ekyasooka okubeerawo omuvubuka ono bali babeera Busoga ne maama we mukama nfe Yesu yebazibwe kakati taata waabwe simanyi kyeyabakola kubanga teyababuulira kyeyabakola kyeyali yakola bantu bano naye omuvubuka agamba ne bakyawa taata waabwe bo ne maama we ne bannyina ne bavaayo e Busoga ne balekayo taata waabwe mu kayumba ng'ali yekka ate yali musajja mukadde yali musajja mukulu bo ne beeviirayo ne bajja ku kibuga ne batandika ebyabwe omuvubuka yali alina kampani gye yali avugira ebimotoka bino ebyalongo ruutu ebinene n'akomawo n'akola paka omulimu lwegwaggwawo buli kimu kyonna ne kigootaana mukama waffe Yesu yebaza Buluganda so omuvubuka nga bwe yawulira ekigambo ky'okusonyiwa muli munda ne yeebuuza n'agamba oba embeera gye mpitamu eva ku butasonyiwa taata bwe twasalawo okubeera nga tetumusonyiwanga nandika okulira okulumirizibwa okugenda okusonyiwa taata we nandika okulira ng'omutima gwe gukakkanye kati awuli aliredde okusonyiwa kitaawe omuvubuka agamba yagenda n'agamba maama we ne bannyina n'abagamba ngenda kuddayo ewa taata bayibuli omuvubuka yogera n'agamba nti maama we yamunyiigira naye n'amugatta kwabo beyayita tayagala kuddamu kubeera ng'awuliza kuba yali asazeewo okugenda mbu asonyiwe kitaawe naye omuvubuka agamba yagenda ewa kitaawe ewa taata we n'atuuka n'amwetondera ne taata we naye n'amusonyiwa omuvubuka agamba ne yeetikka kitaawe n'amuggyayo n'amuleeta ku kibuga ku muzigo gwe yali apangisa n'agamba kye naalyako ne taata kyanaalyako n'abeera ne taata we nga basitulagolinga agamba basitulagolingira emyezi ng'ebiri naye wakati mu myezi egyo ebiri ne bamukubira essimu ne bamukubira essimu ku mulimu nyennyini gye baamugoba ne bamugamba zabujja driving permit yo okomewo mukama waffe Yesu yebaza Buluganda ojje ku mulimu agenda okutuuka ku mulimu nga kuluna abadde ebimotoka avuga bya mu Uganda wano naye kakati ng'agenda kuvuga ebimotoka okufuluma Uganda awo akasente ate kaba kali ddabo okusukkuluma ku kali ke yali afuna omuvubuka mu periodi ya mwaka gumu gye yamala ng'avuddewo awo yagenda okujagamba ne mukama yampa omukisa nazimba nagula ne poloti n'enzimba n'ennyumba z'abapangisa mukama waffe Yesu yoza Luganda naye ng'obuvubuka ono enjiri emuli ku bulamu bwe njiri ya kusonyiwa naw tulaba abaana ba Katonda nti buli tubeera nga tutambulira mu ndowooza zaffe gundi yankola kino n'omusiba ku mutima gundi yankola kino n'omukyawa n'omunyiigira oluusi tomanyi na kumanya lwaki omuntu oyo yakkola ekintu ekyo mukama waffe Yesu yebaza Luganda kyovula Bayibuli tugamba okusonyiwa n'okuta okuva ku mitima okusonyiwa si kigambo obukyayi n'obutasonyiwa si kigambo kya Katonda eno ndowooza yaffe era omuntu gwe wakyawa buli budde ndowooza yo ebeera mbi gy'ali oba omwagaliza ekibi kimutuukeko osobole okusanyuka osobole okulira ng'oli relieved jjukira guli ogwoyo ogufugira mu mutima gwo era ogufugira ku bulamu bwo ogwakuwamba gwo okubonaabona kw'abantu yemmere yaagwo okubonaabona kw'omuntu lyessanyu lyagwo Yesu yabaza Buganda oyo yakuloga oyagale naye emizimu gimutuge naye afe Yesu yabaza Luganda jjukira eyakuloga ekimutuddemu tekimwagala naawe kennyini nyini gwe baaloga naawe tekikwagala kaakati amaaso mu kifo ky'ogatuuliza omulabe wa fesitaani naye ogatunuuliza muntu n'ogamba naye afe akisidenti yali anjagaliza nyabula yanaagigwako mukama waffe Yesu yebaza Buluganda akisidenti yanaagigwako kati emitima nga gikyakutte obukyayi buno Yesu yebaza Buluganda obusiro buli ku bulamu bwaffe tebusobola kuvaawo enjegere ziri mu bulamu bwaffe tezisobola kukutuka ne bwe tusaba ne tusiiba mukama waffe Yesu yebaza Buluganda naye nga tusabira ku kibi tusiibira ku kibi abaana bakuna tubeera twerimba mukama waffe Yesu yebaza Buluganda tubeera twerimba n'omukyala bwatu yalwala kansa naye yasooka kukyawagana bazadde be Yesu yabaza Luganda n'alwala kansa n'amuluma n'amala n'alokoka buli musumba n'amusabira okutuusa nabbi omu lwe yagenda asabe balabe kiki nabbi ono mukama waffe Yesu yabaza Luganda n'amugamba ndaba oyina omuntu gwe wanyiigira
omukazi natulika nakaba kuba yali tayagala wadde yali alokose naye nga tayagala kwogera ku kitiibwa bazadde be natulika nakaba mukama ffe Yesu yabaza luganda oluvannyuma nakkiriza n'amubuulira byonna n'amugamba tugende mu bazadde bo ngenda kuwerekerako namuwerekerako sisi yaliko spiriti y'obwannabbi namuwerekerako n'agenda agenda okutuuka mu bazadde be ng'omwana waabwe babadde bamumiisinga okumala ebbanga ddene naye nga gy' emizimu gimugamba tebakuwagala nga gy'abamukyayisa ne bamusonyiwa ne bafumba emmere ne baliira wamu ne basanyuka mwana watto ne bamala ne bakomawo ye omwana teyababuulira kiriwo teyababuulira kubatiisa nti oba nalwala kansa ne bakomawo Yesu yoza luganda nabbi namugamba nti kakale kibe kibeera nga kiwedde tusabe tulindirire mukama tayimu n'etuuka ey'okuddayo omuwala ono omukebera kansa Yesu yabaza luganda agenda okuddayo okutuuka mu ddwaliro abasawo baamubuuza ekibuuzo ekyamusupurayizinga baamugamba waliwo eddagala lye watandise okukozesa ery'enjawulo ku lyaffe lye tukuwa n'abagamba lwaki naye mugamba tulaba kansa agenda akendera bukendeezi akenderera ddala ate ng'eddagala lyaffe lye tukuwa lyo terikola kino wabula liweweeza buweweeza omwana n'akomawo n'abuulira nabbi Yesu yabaza luganda n'amugamba waliwo mukama kyakola ne bongera okusaba Yesu yabaza luganda omwana n'addayo mulundi ogwokubiri agenda okuddayo mulundi ogwokubiri era results zaali za kansa ng'ayongedde okukenderera ddala omulundi ogwasembayo ne bamudikira yalinga okubeera kansa free naye ng'abasawo babuuza kiki ekyatu eddagala balimanyi teriwonya mukama ffe Yesu yoza luganda likendeeza bukendeeza but how comes nti kansa wona awonye omukazi n'ababuulira ekyama n'abagamba ensonga ali bweti ne bweti ne bweti ne bweti but some of them could not believe it mukama ffe Yesu yoza luganda abamu tebakikkiriza naye abamu ne bakikkiriza ne bagulumiza erinnya lya mukama mukama ffe Yesu yoza luganda so abaana ba Katonda ebitusibye si lwakuba nti birina amaanyi naye ffe twekeereya okutambulira mu kigambo kya Katonda ffe twekeereyo okusonyiwa ffe twekeereyo okukomawo omwana wa Katonda ng'okyayina obusungu ng'okyayomba mukama ffe Yesu yabaza luganda tosobola kwerimba nti nongenda kubeera delivered tosobola kwerimba nti waliwo omuzima ogugenda okudduka tosobola kwerimba nti ey'endagaano osobola okugivaamu tosobola kugivaamu kuba buli budde ogiriikiriza buli lwabeera ng'agenda okusumula nga waliwo ekigolokoka ekigenda okukuyombya ng'oddamu ng'oyomba guli omwoyo nga gwongera okwambala amaanyi ku bulamu bwo mukama ffe Yesu yabaza luganda ojja kubeera mulokole bakukole byonna naye okomekkereze nga tosumuluddwa mukama ffe Yesu yabaza luganda lwaki tosumuluddwa kubanga totambulira mu kigambo kya Katonda naye otambulira mu kigambo kyo ekigambo kya Katonda kituyimusa ne kituggya mu riimu omubi mwatuyinako obuyinza ne kitutwala mu rimu omubi mwatatuyinako buyinza kitujja mu magezi sitaani g'amanyi ne kitutwala mu magezi ag'ekyama devo g'atamanyi kyava yogera Yesu n'agamba nti atuula mu kifo eky'ekyama ekyo yali waggulu ennyo y'anaabeeranga wansi w'ekisikirize ky'omuyinza w'ebintu byonna nayogeranga ku mukama nti ekyo kigo kyange Katonda wange mukama ffe Yesu yabaza luganda gwe neesiga kubanga oyo y'anaakulokolanga mu mukono gw'omuyizi ne mukawumpuli omubi anaakubikkangako n'ebiwawaatiro bye era wansi webya byewonoddukiranga mukama ffe Yesu yabaza luganda now the word of God is the stronghold mukama ffe Yesu yabaza luganda that delivers us from the power of our enemy Bible yogeraga nti mu linnya la Yesu livivi navunama na lulimi lwa Trenti Yesu ye mukama mukama ffe Yesu yabaza luganda erinnya lya Yesu kyekiki kyekigambo kya Katonda mukama ffe Yesu yabaza luganda ke kaseera abaana ba Katonda obutagamba nti pasita kyasinga amaanyi naye okwebuuza mukama oyagala nkoleki mukama kiki ekisibye obulamu bwange okutandika okwekizaminiinga obulamu bwo eriya ki gye sinnaba kuwa Katonda mukama ffe Yesu yabaza luganda eriya ki gye sinnaba kuwa Katonda oyinza okubeera wali mubbi nga tokyabba oyinza okuba wali mwenzi nga tokyayenda oyinza okuba wali mulogo nga tokyaloga mukama ffe Yesu yabaza luganda oyinza okuba wali okola bino nga tokyabikola but kiki ekikyaliwo
lujegerechi omuntu omwasobola okubera ngaali kenjegere nga 20 devo nga yakusiba Yesu yabaza mu Luganda nga yakusiba n'atuula n'eri nga gambo ntalisumululwa neka mbabulira abaana ba Katonda mu buli kyonna kyewasibwa deliverance yo eri guaranteed singa osalawo okukyusa obulamu bw'okubuzira ekigambo kya Katonda Mukama ffe Yesu yabaza Luganda singa osalawo okukyusa obulamu bw'okubuzira eri Katonda ne bwe tunatuuka mu kusaba bw'ona okoola ekigambo kya Katonda kigenda kubeera kiramu mu bulamu bwo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Mukama ffe Yesu yabaza Luganda osanga omuntu ng'ekikyamubonyaabonya kiri kimu ng'ekikyamubonyaabonya bulimba Yesu yabaza mu Luganda ng'ekigo ky'obulimba ye kye yasibibwa ng'obusibe bwonna obuli ku bulamu bwange aluwadde gonna gonna agali ku bulamu bwe Yesu yabaza Luganda ekikyaga musibyeko kiri kimu bulimba ng'omuntu ono mulimba naye kennyini yerimbira Bayibuli yagaraga nti sitaani mulimba era ye taata w'abalimba Mukama ffe Yesu yabaza mu Luganda ye taata w'abalimba ng'obulimba bwe bukyakwatidde omuntu ono mu kibi Yesu yabaza mu Luganda ye weakness ekyakwatidde omuntu ono mu kibi nga yeetaaga kukabirira Katonda amugambe Mukama mpe ekisa Mukama nsaasira okuva mu kino wakati ng'akabirira Katonda ku lw'ekyo kiri kiba kidduka nga kigenda Mukama ffe Yesu yabaza mu Luganda kiba kidduka nga kigenda abaana ba Katonda amaanyi g'omubi z'endowooza zaffe endowooza zaffe ye ground y'ekibi bwe kifugira Yesu yabaza Luganda endowooza za foro kuba ziba ziva mu kano mind ziba ziva endowooza zonna zonna ez'obuntu butagasa mu maaso ga Katonda Mukama ffe Yesu yabaza Luganda ekyo kyewerowooza okuba si kyoli Yesu yabaza Luganda Katonda gwe ngambe ntya gwe muwendo mu bulamu bwaffe ekitiibwa kyewerowooza okuba nakyo si kyoyina Kristo yennyini kyekitiibwa ekiri ku bulamu bwo amaanyi gewerowooza okuba nago gwe ng'omuntu Yesu yabaza Luganda sigago naye Kristo ku bulamu bwo yalina okugulumizibwa bw'otuuka kyoyina n'okiteeka mu ndowooza zo you open the door for the devil to come in ne babeera abaweereza ba Katonda omuweereza wa Katonda atuuka kyayina n'akijja mu maanyi g'ekigambo kya Katonda n'akiteeka mu ndowooza ze Yesu yabaza mu Luganda n'akiteeka mu ndowooza ze oba Mukama yamuwa ekirabo kyakuyimba oba Mukama yamuwa ekirabo kyakubuulira njiri oba Mukama yamuwa ekirabo kyaki Yesu yabaza mu Luganda naniko okuteeka endowooza ze mu kirabo kino Yesu yabaza mu Luganda naniko okweraba ng'ali waggulu wa buli muntu yenna naniko okweraba nga yasukkulumye okusinga abantu bonna naye nga Bayibuli egeraga nti ab'amalala Mukama aneraga ng'aziyiza naye aba abeetowaze oba abakkakkamu Mukama anaabongerangako ekisa ogenda okukomekkereza ng'omuntu ono awanuseeyo mu kisa gy'abadde ayingidde mu busibe Mukama ffe Yesu Luganda lwaki ayingidde mu busibe kubagolokosa okutambulira mu kkubo ly'endowooza ze Mukama ffe Yesu yabaza Luganda agolose tambya mu kkubo ly'endowooza ze ayagala bitiibwa ayagala bantu kumusuuta ayagala bantu kumuwaana Yesu yabaza Luganda gw'ayagala abantu babeerenga balabawo abala newankubadde nga abala babalabanga ebitagasa naye yayagala abantu babeerenga babalabawo ayagala bitiibwa bya waggulu Yesu yabaza Luganda abala balabanga kasasiro yakwata ekyobwa Katonda ekyamuweebwa n'akilowalinga mu ndowooza ez'obuntu Mukama ffe Yesu yabaza Luganda n'akomekkereza kati ng'akisse nga devo ekikulika kiinako obuyinza devo can take control over your anointing Mukama ffe Yesu Luganda he can take control over the godly gift upon your life Yesu yabaza Luganda naniko okukikyafuwaza naniko okukikozesa ate okuzikiriza abalala ekyali ekyokuleeta obulokozi neetandika okubeera weapon of destruction lwaki kubanga wakiteekamu endowooza zo ayogera n'agamba nti endowooza eggulu nga bwe liri ewala n'ensi n'endowooza zange ziri wala n'endowooza zammwe Yesu yabaza mu Luganda endowooza zange ziri wala twandibadde tusuubira nti omukulu mu balala ate yalina okubeera nga kabaka gwe balina okuweereza naye ate Yesu ayogera n'agamba nti endowooza yange y'eno omukulu mu mmwe anaabanga omuweereza w'abalala Mukama ffe Yesu yabaza Luganda omukulu mu mmwe anaabanga omuweereza w'abalala ate ng'eyo si endowooza ya sitaani Yesu yabaza Luganda ye ayagala bw'ofunako kukatiibwa bw'ofunako ku ssente buli muntu muteeke wansi wa bigere bye
wabigere byo ofunyeko kukafuta buli muntu naye naye okukuvunnamira mukama ffe Yesu yabaza luganda naye ate Yesu ayogere n'agamba Yesu yabaza luganda nti omukulu mumwe anaabanga omuweereza w'abalala kati kaseera omwana wa Katonda ng'oyagala okuyingira mu deliverance oyagala amaanyi ago agabadde getoola obulamu bwo ekyo kibadde kyakwata obulamu bwe kibeere weekend kinafuwe kibe nga tekikyakulinako obuyinza ke kaseera ogenda maaso ga mukama okumukaabirira ku lw'endowooza ezibadde zifugira mu ggwe ke kaseera okwekebera biki ebibadde birya omwoyo gwo biki ebibadde bitudde munda mu ggwe nga tebisobola kukkiriza kulaba Katonda nga bikulemeza mu makubo sitaani gaki ayinako access okubeera ng'atuuka ku mwoyo gwo n'ayongera okuguteeka mu busibe mukama ffe Yesu yabaza luganda oyinza okubeera ng'oli mu kkanisa naye mu kkanisa waliwo ensonga enkulu ennyo abaana ba Katonda nga ne bw'okola ebintu ebyali ebisigadde Yesu yabaza luganda naye ensonga eno nga togikola haleluya nga deliverance yebeera wala ensonga eno ey'okuwa ekimu eky'ekkumi mukama ffe Yesu yabaza luganda nali ndabye ku muntu nga asobola ku nsonga endala n'okuwaayo emitwalo egiwera ataano oba akakadde naye ng'ekimu eky'ekkumi eky'emitwalo abiri tasobola kukikwata kukiwaayo mu kkanisa ekyo ng'omubi amukuba ekimu eky'ekkumi kye kiraga obedience y'omwana wa Katonda gy'ayina eri Katonda ekyo kyo okiwaayo oba oyagala okiwaayo oba otayagala kyo kino si kya mu ndowooza ya mwana wa muntu naye eno komandi kuva eri Katonda Yesu yabaza luganda oyinza okubeera ng'oli muweereza oyagala kusumululwa mu buweereza waliwo ekiziizo obuweereza bwo naye amazima ng'ekimu eky'ekkumi tokiwa Yesu yabaza luganda ekimu eky'ekkumi tekiriiko nsonga oba kinene oba kitono ekimu eky'ekkumi mu maaso ga mukama obunene bwakyo n'obutono bwakyo si y'ensonga naye obedience okubeera ng'okiwa eyo y'ensonga mukama ffe Yesu yabaza luganda so sisinkana omuntu mu kkanisa nga n'okuwaayo tawaayo kebere saddaka nga tagiwaayo okuwaayo kutegeeza ki Yesu yabaza luganda mukama akukuumye akuyisiza mu byonna oyise mu wiiki waliwo bangi abagenzi abali ku bitanda waliwo bangi abafudde naye mukama akukuumye mukama ffe Yesu yabaza luganda mukama akuwadde ekisa oluusi protection gy'ofunye ya kigambo ekyo ky'obadde gy'owulira Yesu yabaza luganda kigambo ekyo kakati ogenda okuwaayo mu nyumba ya mukama Yesu yabaza luganda you give to appreciate God omuwaayo saddaka okumwebaza omuwaayo saddaka okumugulumiza n'omugamba mukama nkwebaza ku lw'obulamu bw'ompadde tetuwaayo kuba tufunye ebyamagere binene ntitufunye emirimu tufunye ebiki nedda mukama ffe Yesu yabaza luganda naye obulamu kyekyamagere ekisinga omuntu n'agenda okuwaayo ofalingi ye mukama ffe Yesu yabaza luganda n'omutima ogwebaza Katonda naye abantu abasinga jjukirira mu kkanisa ekoze okuwaayo gyekuli najjukira ekyebibiri ekyafisse ku bitaano byatumyeko omwana butto n'akikwata n'agenda n'akiwaayo nga tamanyi na nsonga lwaki awaayo kati abaana bonna bakyali mu busibe obwo dimonizi nga zaabeetoololeraawo mukama ffe Yesu yabaza luganda zaabeetoololeraawo nga bingi ebyandibadde bitambula mu kkanisa mukama ffe Yesu yabaza luganda naye bana abaana ba Katonda nga devo yabakwatiramu ekyo Yesu yabaza luganda nga yabasibiraawo mu kuwaayo Yesu yabaza luganda bagoba emyoyo tebigenda wabula bakwatirwawo Yesu yabaza luganda mukama ffe Yesu yabazibwe ayogere n'agamba nti Yesu yabaza luganda nti omuntu omubi akyuka okuleka endowooza ze mu Isaya 5:5 ayogere n'agamba nti olunyi lwa mukaaga bwetukkirira wansi awo omuntu omubi akyuka okulowooza ebirowoozo bye akyuka dda eri mukama mukama aliwo abaana ba Katonda tugenda musanga wa mukama mukama si kwe kujja mu kkanisa okujja mu kkanisa okutuula mukama kye kigambo kya Katonda ekigambo kya Katonda yeye mwe muli amaanyi ge mwe muli ekigo Yesu yabaza luganda mwe muli obusobozi obugenda okuwikeninga ekyo ekibadde kyakwata obulamu bwo mukama ffe Yesu yabaza luganda nzijukira nga nakalokoka something happened ntera okuwa obujulizi buno Yesu yabaza luganda nga nakalokoka waliwo ebyabaawo nti emizimu gyannumba ng'emizimu gya famire neginnumba ng'okuntuga
Naye wano de waliwo weekend lwejja intensifying attacks ne zifocus attacks. Nenduka kisera nga ntya n'okugenda mu buliri okwebaka. Yesu yabaza Luganda. Naye Sunday bwe yatuuka omusumba bwe yasabiriranga abantu ne ngamba kakubye. Ku church natuukayo nga n'abantu abalala tebannaba kutuuka. Najagala ntekinga position yange mukama nkwateko omusumba ng'ayita yabo okusabya nange ngenda nsabire. Nga nzikiriza obangwa oba nevulunga oba nkola ki byonna naye nga gino emizimu gingobeddwako. Nagenda ku katuuti Yesu yabaza Luganda. Omusumba yamala okusabira abantu okubayitayo nze teyampitayo ne ngenda ku katuuti nze kennyini ne mwegambira ensonga yange. Okumugamba ensonga yange nali nyimiridde katooti nga n'okuzibiriza nzibiriza n'emikono nga ngizingidde mabega nga nninda ntekeko omukono mpanike emikono mu bbanga naye musumba yaŋŋamba ekigambo kino yaŋŋamba nti bino byonna bigenda kuggwawo ku lw'okusaba n'okusiiba. Ky'ekigambo kye yaŋŋamba bigenda kuvaawo ku lw'okusaba n'okusiiba. Kati nze kino si kye nali njagala okuwulira, kye nali njagala okuwulira nga ntaddeko omukono atandise okunsabira. Kakati nenyimirira awo ngenda okuddamu okuwulira ng'ali mu kusabira mukazi ali ku sayidi ye nze nga ndesaawo naye ngambye bigenda kuvaawo ku lwakusaba na kusiiba. Mukama ffe Yesu yabaza Luganda. Ate nga biseera ebyo okusiiba si kwekwali ennyo birowoozo byange abaana ba Katonda nga neeriira emmere yange. Mukama ffe Yesu yabaza Luganda. Ku kyaki tulinayo our man pasita nga yafuuka our man. Haleluya. So navaawo nga ndi munyiivu kuba ekimu eky'ekkumi nali nkiwa mu biseera ebyo nga nkiwa nga ndaba nfuba naye kijja kitya okubeera nga pasita ensonga yange tagitutte ng'ekikulu naŋŋamba bugambi kigambe n'atansabyeo yadde essaawa y'eddakiika ettaano ndowooza olaba okwemulugunya okw'omwana wa Katonda. So nvaayo ku kkanisa ŋŋenda ntuula mu mmotoka nzirayo nga mpulira obusungu. Mukama ffe Yesu yabaza Luganda. Era omusumba nga mmaze okumusalira omusango nti okwagala wadde yeeraga nga atwagala naye ayagalako bamu nze mubayagala siriimu. Tatadde na ku mutima nsonga yange. Mukama ffe Yesu yabaza Luganda. So nvaayo n'okwemulugunya okuyitiriva ennyo. Naye mba ndi mu mmotoka ne mpulira ng'omuntu ayogera nange n'aŋŋamba lwaki togenda n'okola kye bakugambye okukola. Mukama ffe Yesu yabaza Luganda. Era mu mmotoka we nasalirawo ne nsalawo nenga ngenda kusiiba ennaku ttaano ngenda kubeera maaso ga Mukama ennaku ttaano nga nsiiba nsaba. Loolo nyininyini olw'essande ne ndugattako kuba nnali sinnaba kulya ne ŋŋamba loolo nyininyini olw'essande sigenda kulya. Yesu yabaza Luganda. Lwe nyininyini lwe ntandikiddeko ne nkaawa. Lwaki nkaawa? Kuba ekyali kingoba. Yesu yabaza Luganda. Nali mmanyi obuzito bwakyo. Haleluya. Nensiiba olunaku olw'okusatu mu kisiibo kyange. Mukama ffe Yesu yabaza Luganda. Mukama n'andaga ebimu ku byali bingobera ddala naye ekyanneewunyisa embazzi yava mu ggulu n'ejja mikono gyange. Kino nga tekibangawo kuloota bintu bwe biti biri divine. Yesu yabaza Luganda. Embazzi n'ejja mikono gyange n'embeta entembwa zaali embwa musanvu naye buli yabuuka ng'okunkwata nga ngibetenta paka embwa n'azisaanyaawo. Ne nva mu kirooto kye kimu ku birooto byange ebyasooka eby'obuwanguzi. Nava mu birooto nga nzisaanyizaawo ne ŋŋamba kye baŋŋambye kikola. Yesu yabaza Luganda. Ne neeyongera okusiiba. Haleluya. Ebyoyo byonna byonna ebyannumbanga olwo n'omusajja eyannumbanga nga muwanvu yajjanga neesanga nga ndi bweru ekiro. Omusajja ono ajja ng'aliko entiisa. This time era omusajja yajjanga n'akamaliriza ennaku zange ttaano. Mukama ffe Yesu yabaza Luganda. Najja nannumba era neesanga ndi bweru kiro naye omusajja ono bwe yannumba. Mukama ffe Yesu yabaza Luganda. Simanyi nnwana gye nnalwana naye nnalaba nga mmuggyeko ekyambe kye yalina ekitala ng'aliko mmutemaatema ŋŋenda okuddamu okutegeera nga ndaba mmutemyetemye ng'ebifi by'empuuta. Okuva olwo ogwo omuzimu tegwaddamu kunnumba. Yesu yabaza Luganda. So ne ntandika okufuna ebirooto eby'obuwanguzi era okuva olwo demoni ze zaali zinnumba tezaddamu kunnumba n'enziwangula ne ŋŋamba Mukama nga mulungi kubanga omusumba nze. Yesu yabaza Luganda. Teyampa buwimata naye yampa ekikolo n'eddagala. Yesu yabaza Luganda. Okuva ntandika okunyiikiranga mu kusiiba ne mu kunoonya Katonda era tewayitawo bbanga ddene nnyo Mukama n'ampa ekisa ate eky'okusabira abantu baggobako demonis. Mukama ffe Yesu yabaza Luganda. So nagenda mu kkanisa waliwo
oluusi nga deliverance yo yakukuteekako mukono okukusabira, naye ate waliwo oluusi deliverance nga yakukuwa kigambo, nga yakukuwa kigambo. Omwana wa Katonda, bw'owulira Omwoyo Mutukuvu nga akukakasa nti ekigambo ekyogeddwa gy'oli kye kigambo kya Katonda, do that, oba kukugambye kusonyiwa. Yesu yebaza Luganda, ekyo ky'oba okola wakati mu kusonyiwa, Yesu yebaza Luganda, oba ova mu kisenge eky'endowooza zo, oba ova mu kisenge eky'obusibe ng'oyingira mu kisenge, Yesu yebaza Luganda, emizimu egikuliko kye gitasobola kugumiikiriza. Mukama waffe Yesu yebaza Luganda, kye gitasobola kugumiikiriza nga girina kuta oba gyagala oba tegyagala. Mukama waffe Yesu yebaza Luganda, haleluya. Onaku lwaliromo mukama waffe Yesu yebazibwe. Mama wange afumba enva, kati bw'afumba enva obuuka bujja buyingira mu nva, zaali zisuzeewo emisana, obuuka bujja buyingira mu nva, kati obuuka buno bwali so comfortable. Mukama waffe Yesu yebaza Luganda, kakati nengenda nenkuma esigiri nentekaka kasefuliya kenva, kasana katuza bwenti kusigiri nebutandika okudduka emisinde okubuuka ku kasefuliya nga bwe bugweri, n'obwasigala mu kasefuliya ne bufa. Mukama waffe Yesu yebaza Luganda, that's what happens bwe weeteeka mu kigambo kya Katonda, ekkubo ly'ekigambo kya Katonda muliro. Waliwo ebiina okutanga biina kugenda nga bimanyi bwe tusigala tuwedde wano tewakyaliwo kifo kyaffe. Mukama waffe Yesu yebaza Luganda, so mwana wa Katonda ke kasero kabirira Katonda omugabe, mukama nkomyawo eri ekigambo kya Katonda. Tereza omutima gwange, ke kasero kutandika okwekebera nga tunaba kusumula fire, tunaba kusumula muliro, kumalayo lyawandiikibwa byonna. Mukama waffe Yesu yebaza Luganda, ke kasero kusooka okukebera obulamu bwo, obuze weakness yange ekyaliwa, bw'otandika okudiringa ne weaknesses eziri mu bulamu bwo. Mukama waffe Yesu yebaza Luganda, your deliverance is going to quick up, era ogenda kwesanga ng'oli muwanguzi mu linnya la Mukama waffe Yesu. Mukama bampeera omukisa.